Omwaka ogujja akakiiko akafuga ebibiina by'emizannyo byonna mu ggwanga ka National Council of Sports oba kayita ka NCS katunuulidde okuzimba ebifo eby'enjawulo ebizanyirwamu emizannyo egy'enjawulo omuli omupiira, rugby wamu ne cricket, ssaako gyiimu z'omuzannyo gw'ebikonde ez'omulembe 3, ebidiba eby'omulembe biggulwamu wamu n'ebisulo eby'omulembe bisobola okusulwamu abazannyi nga beetegekera empaka ez'amaanyi. Ne tulina kampani already ezaalaze nti zaagala okujja wano zikube nti zikolagana naffe nga World Degala International ya Egypt, tulina ne kampani endala ICS eva Canada. Enteekateeka eno yakutandikira ku bisaawe ebiriwo okugeza kya Oki ne kya cricket ebiri Lugogo wamu n'ekisaawe ekibike ekya Lugogo MTN Arena. Katusigazaayo omwaka gumu, mu mwaka ogumu ogwo tugenda kuba nti tulinamu phases 2. Tugenda kutandika ne Indo Stadium ne hotel, tutandike ne gym, tutandike ne swimming pools, eyo first phase. Kati ebintu ebisigaddewo bijja kuddako mu phases ezijja. Wano bayisa amakampuni n'abantu ssekinoomu okwenyigira obutereevu mu nteekateeka eno babeere nga batadde ttofaali ku nkulaakulana y'emizannyo wano mu ggwanga. Ffe tulina ettaka ne tetulina ssente. Kati ffe kye tuwaayo ettaka lyaffe ne libalibwamu lya ssente meka. Kati oli n'ajja then ne tuba ne revenue sharing. NCS ke kakiiko ka gavumenti akafuga ebibiina by'emizannyo byonna wano mu ggwanga.